Babiti Agulanyi akulukusizza amaziga ku birthday oba ku mazaalibwa g'omubaka Zaake. Ngenda kuba nkubuulira abyabaddewo, abaani abaabaddeyo era kiki ekyakaabizza Babi. Ankwanirizaako ku Vicky Exclusive wamu ne Wonder Boy UG a YouTube channel zebiri ezikyasinze okasuka amayengo gaazo ewala ddala. Ffe tuliko ennaku zino, akankusabe naawe obeere part of our family ng'osubscribing. Olumala okusubscribing akwata mukadde, make sure nti okajja mu personalize n'okateekamu all. Mzungu kyayita turning on notification bell. Yes, katika nkusabye video eno gimpele like, nkusabye busabye mukwano siragidde video eno gimpele like ayesobole okutambula ayeyongereyo. We are proudly sponsored by Biva Organic and Natural and Health Products as usual. Abebatuteekamu ensimbi okutuusako programs zaffe zonna azogenda maaso n'okubeera ng'olaba. Abasangibwa no ku Access Building bakugamba jangu bakujjanjabe mu bujjanjabi obw'ekiko ekyo waggulu. Banono nga bajjanjaba bakozesa eddagala lya butonde eritalina bulabe oba obuzibu bwonna eri omubiri gwe n'obulamu bwo okutwaliza awamu. Dr. Richard Ssenjobe abasajja agamba nti abakolera Cab Wake Up Call akanono ng'onywa matonde butonde ne kagogola emisuwajo n'obeera nga osobola okuba ng'osaza kimu n'okuza ekitiibwa oba essanyu lyo mu kisenge kyo. Asonga naawe omukyala akugamba zigula olususu lwo ng'okozesa gift organic cream kanono nga kayambako nnyo okubeera nga ka oil ne kayambako nnyo okubeera nga olususu lw'omukyala lutangalijjanga lwa baby nga teruliimu kabalabe konna mbu ate bino binnamakula n'ebirwadde lwadde ebirala mu feesi y'omukyala tebyetaaga kubamu. So weekwate ka gift organic cream so nga naawe akolola ayina ekifuba ekyenjawulo bakugamba nti baakuleetedde ka cough doctor akakyasinza okuvumula ekifuba n'okukimala amampaati. Ate ye Hajat Kaloddo akugamba nti musomi wa dua agwa wenna ayina ebizibu ebyenjawulo ajja kuba akujjanjaba ng'akoze ajja kuba akulombereddwa obeere ng'osumulukuka ebizibu ebikuluma mu buli ngeri yonna. Akugamba asangibwa Wakiso ate era ng'osobola omukontakitingako ku nnamba eyo y'essimu ajjolaba eriko Hajat Kaloddo omusomi w'eddwa esembya 067. Nkale akati butereevu katusoke ffe nga tiimu Vicky Exclusive tiimu Wonder Boy Ujoba Vicky and the Wonder Family atuwe tukongratulatinge our MP Zaake happy birthday era bwe kiba kisobose nga sinnababuulira byabaddeyo nawajje byabadde munzikirize ku lwammwe on behalf of my lovely queens and kings ba subscribers atuyimbire omubaka Zaake akayimba aka birthday akamuyozayoza kiterero yimbire omubaka ndawazi ndigogode. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Zaake. Happy birthday MP. Aha. Nkale atukwagaliza amazaalibwa malungi MP Francis Zaake anononga ye mubaka omusajja wa Mityana Municipality. Akale amazaalibwa ge gakwatiddwa buterevu lunaku olweggulo era nga gano gakwatiddwa mu kitundu ekimanyiddwa ng'ekyebusaabala mu kafo akebayita One Love Beach enononga ye beach y'omukulu Robert Kyagulanyi Center mu aka Bobby Wine omwagalwa w'abanja ate era nga ye principal w'ekibiina ki National Unity Platform abasinga kye tweyitira Nopu. Bino byabadde busaabala era ng'abantu bangi abagenze maaso n'okuattendinga event eno oba apate eno nga kwabaddeko omukulu omuyimbi Aziza Zion mukimanyi bulungi wabeera Bobby Wine when it comes ku bintu ebikwatagana ne instruments Aziza Zion tatira kubulawo. Rain Mauran Mauran and Rain atebabuzeewo nnyo kupate era bebamu ku bantu abasoose ndoza n'okuyimbira omukulu Francis Zaake n'okumwagaliza amazaalibwa amalungi. Ngenda kuba nkuwa obutambi buno agwe kennyini ogende maaso n'okubeera ng'obwewulirirako nabiki ebyatekinze press in like ebyabaddewo ebituufu nabubaka ki obutuufu bwe bagenze maaso n'okusibirira n'entanda gye bawadde Zaake. Mu bingi ebyagenze maaso nebibeerawo mbadde nkyakunnyonnyola nti omukulu Mauran and Rain baabaddeyo abo ababiri bacomedian musajja amanyiddwa nga Aziza Zion naye yabaddeyo mu maaso nnyoeyo okosako Robert Kyagulanyi Center mu aka Bobby Wine yaatendinze bulungi nnyo amazaalibwa
aga munne amanyidwa nga Francis zake omubaka wa mitiana a municipality songate ano mchala mama Kampala mama Solomon mama Sue Shine mama Namagembe yabaddeyo nyo babi akupate eno kulabanga abasanyukira wamu binonno nkugambira nkujukiza nti nkugambye byabadde busabala akuwan love beach eyo mukuru achagulanyi center mu abasinga gwe twaitira Bobby Wine celebrations nga zigenda mu maaso Bobby Kyagulanyi yayungudde ku ziga oba yayozeza ku munye omuganda kyaga ya mu lulimi oluganda omuganda kyayita okwoza ku munye era nga bambi ekibadde kimwozesa ku munye oba ekibadde kimuyungula ziga ate tujja kuyita kukaaba actually kuba kukaaba kozi waliwo amaziga agessanyu ya amaziga agabadde gassanyu bwe yajjukidde ebintu MP Francis zake byazayitamu okuviira ddala mu struggle ezali mu Arua apaka nona kolwaero agenze bambi najjukira moments ezisinga okubereza ennaku omubaka ono MP zake ze yafuniranga ku ground baze yafuniranga ku rallies nga agenda okuwenja akalulu atera ne mu bikolwa byagambye nti MP zake yalinga afuba okulwanirira abantu be for example mujjukira bulungi nnyo omuggalo nga gutandika ogwasooka MP zake y'omu ku babaka abagaba emmere mu Mityana municipality era bwatyo n'akwatibwa kati okuva lwe yakwatibwa n'atwalibwa mu kadukulu ka police kigambibwa nti yakola ki bamu tochalinga okutochalinga mu Luganda mu Kinyambe ko luzungu omanye ebigambo ebimu byabyangu that's why nze sikola bintu lulimi lwesitegera bulungi okutochalinga kwe kuchunya kwe kubonyabonya yes I think ekimu ku byo ne bamutochalinga oba ne bamubonyabonyeza mu custody oba mu kadukulu ka police yavaayo ayina ebisago bingi nnyo era emisango gye bamugulako gyali misango gya kusaasaanya kirwadde kya COVID-19 bwe mba mujjukira bulungi era no bamugulako n'omusango omulala ogw'okumenya amateeka agali gabaze okubagibwawo mbunambiro mu kaseera ako. So, Bobby bwajuki dezimu ku moments ngezo anatulika abambi mchala watu anakaba oba nayuza kumunye oluvanyuma luo kubanga yebaza mukama nti yamuyisa mu mbeera buli muntu ze yali tasuubira nti MP zake wakuddamu kulabo ako nga ayimirira ku bigere bye era namala najjukira n'ezimu ku nsasage zage na maso n'okuyindira mu bitundu eby'ejjinja bwe mbeera mujjukira bulungi amasasi agakubwa ku motoka y'omukulu Robert Kyagulanyi Center ng'era n'omwami ono MP Francis zake yali atudde ku front seat esasi akweryajjira ddala n'erikubira ku mulyango okwali oba ku luggi olwaliko omubaka Francis zake jukira nti morokeyo aboba wetegereza bulungi abaji kuba ku mukono ogwa passenger atengo mukono ogwo ogwa passenger kwe kwali kutuddo mu bakono Francis zake erenda birwamu ye kyategereke kanti ye yayibwa esasi lya yuanda birwamu eyo so ezizo na zezimu kusadi moments omchala Bobby Kyagulanyi Center mu ezigezezzaako okubanga zimu yungule ziga na wanjagira mukama ayongera okukuuma obulambo mu bakono Francis zake nokwongera okumuwa courage mu courage kyeki si obuvumu aha okwongera okumuwa obuvumu ayongera okukolera ddala ebintu byabadde tannabakolera bantu ba constituency oba bantu ba kitundu kyakiikirira mu lukiiko olukulu olwa parliament kale obwe bumu ku bubaka obuweereddwa omukyala wa Robert Kyagulanyi Center eranga atubufunye bulungi kati katulabe ka video kano then oluvanyuma nkugambe likinga video eno tewerabira ku subscribinga bwe gubanga gwe mulundi gwo mukwano obusose okubeera awamu naffe subscribinga make sure that you turn on that notification bell don't forget to like this video Vicky Genius the songwriter Outer Genius Productions I sign out happy birthday dear Zake happy birthday to you one more time like a mean star yes in stone financially oh now you know a new government yes sir you yes look like a mean star happy birthday dear Zake happy birthday dear Zake happy birthday to you happy
happy birthday to you. Happy birthday, dear Zake. How old are you now? Se tumani. How old are you now? Se five wakuma ye yubula. How old are you now? Read. 1952. How old are you now?